abazimba era bagala kuzimbira mu Uganda empya. Ekigendererwa ky'okutraininga bakomunity baffe bano nti balina passion yamaanyi nnyo, bamanyi naki ekibaleetera okubeera mu lutalo luno lwe tuliko, naye ate oboolyawo beetaaga skills ezimu n'okusobola okubimanya beyond what they know now, okugezaako okuba traininga mu buli mbeera. Level eyokubiri egenda kuba y'abantu baffe bebayita ba professional oba abakola emirimu emitendeke, era abo bebayiseewo wano mubalabe abasoose okuyitawo. Abo tugenda batendeka naddala mu bukulembeze, mu different aspects ez'obukulembeze. Level eyokusatu y'abakulembeze abalondebwa oba basuubira okulondebwa, elected leaders. Era abo newankubadde bakulembeze naye beetaaga skills, beetaaga bumanyirivu mu bye bakola. Ogenda kwesanga oli akola mu local government naye nga yeetaaga kuyisibwa mu mateeka agakwatagana ne local government. Ogenda kwesanga naffe ng'abakulembeze kukutendera eky'enjawulo tugenda kubeera ne facilitators abava mu bitundu eby'enjawulo abasobola okututendeka ne batubangula mu bukulembeze. Mu bye tugenda okusoma tulina NUP ideology oba ennono ya NUP, ennono yaffe nga NUP. Tugenda kusoma ebyafaayo bya Uganda. Uganda okuviira ddala mu 1894 okutuuka olunaku lwaleero. Abantu baffe bategeezebwe Uganda etambula etya ne Africa okutwaliza wamu. Tugenda kwebuuza ekizibu kya Uganda yaani oba kiki? Lwaki Uganda? For example, yes, tumanyi ffenna nti ttabu ya Uganda kati ye M7 naye twagala tutegeere ate bannayuganda bo lwaki ku ssaawa zino tetuvaayo ffenna ffenna ne tusobola okukola ki okujako ekyo ekizibu. So tulina okulaba ekizibu kya Uganda ki. Bwe tugamba tugenda kuzimba Uganda empya tugenda kizimba tutya? Eyo nayo ligenda kwesoma. Tugenda kuyiga modern economics, ebyenfuna y'eggwanga n'ebirala bwe bityo. Tugenda kuyigiriza abantu ku ddembe ly'obuntu. Oli akimanyi nti nina eddembe lyange naye kiba kikulu nnyo n'ategeera eddembe lyange bwe likoma, obuvunaanyizibwa bwange buli luddawa, ate oli bw'atyobola eddembe lyange options ki zensobola okukozesa okumuzoganya. Tugenda kuyigiriza communication, ebyempuliziganya, abantu boogera batya, olina okweyisa otya ng'omukulembeze. Tugenda kusoma obukulembeze obw'ebitongole kubanga ffe gavumenti eddako, era abali wano pulezidenti bw'aba ng'akikutemu abamu bagenda kwera baminisita abalala nga bakulembera ebitongole n'ebirala. Kaba oli fuisoki oli agamba ekyeyagala kubeera DPC naye newawera DPC kiba kikulu n'omanya nti abo ogenda kwasaganya ofiisi yo. Twagala kubangulwa butya abantu ab'enjawulo mu nsi yonna yonna bwe basobodde okukyusa obukulembeze nga bayitira mu makubo ag'enjawulo, agamu agali peaceful, agamu obaoli agatali peaceful. Tunyonyole lwaki twagala lino ekkubo oba liri, naye zonna zigenda kubeera interactive nga bwe mulabye klasi y'omulamuzi Zedriga olunaku lwaleero. Tugenda kusomesa local governments oba gavumenti ez'ebitundu n'okwebuuza ebibuuzo ebiri serious, obukulembeze obuli okusobola ti okutereeza okusobola okutuusa obuweereza eri abantu baffe. Tugenda kuyigiriza ku by'okulonda, amateeka agabifuga n'ebirala bwebityo. Twogere ku conflict management, abantu baffe bati balina obutakwatagana tusobola tutya okubugonjola okubugyako. Finally tugenda kuyigirizibwa oba kuyigiriza ku nsonga ya balansi, butya bwe tusobola okubalansinga wakati w'emirimu egyaffe egya bulijjo ne struggle ne family, okumakinga sure nga byonna byonna bitambula. Olina atabeera ku side emu ebirala nga tebitambula, era mbadde ku Twitter weekend eno ng'abantu batendereza pulezidenti waffe kuba nti asobola okufuna obudde
obukwasaganya ja struggle ne family nakikwasaganya mubalabye eyo. So tugenda kuhavinga discussions ezo how to balance family struggle and other aspects. So bigenda kubanga bikwata kusoma eryo lyaffe ngojeko ekyo njogedde kukya okuba nti tugenda maaso n'okuwandisa bamemba baffe mu ggwanga lyonna era twayongezayo nsalasale gye twali tutaddewo ey'okulaba nga tugenda maaso n'okuwandisa abantu baffe tugenda genda mu bitundu eby'eggwanga eby'enjawulo e Karamoja, Lango n'awalala nga tulonchinga registration naye twebaza bannayuganda abafuddeyo mu bungi ne bafuna kaadi za National Unity Platform n'ebigambo ebyo Kali, let me invite the Lord who will invite our Deputy President to invite the President. Say something. Thank you, Bwana Secretary General. Good afternoon, ladies and gentlemen. Mr. President, allow me to very briefly take note of the leaders who are here. I'm deliberate about that because the leaders are going to be students. Yeah, the NUP School of Leadership, because all of us are going to keep learning. The leaders will also be facilitators along the way. And so it's good to see them here. Let me request all MPs for starters. I'll keep going all the way. MPs who are here, please start. I'm a student. I want to appreciate all of you for coming. Please keep coming when we call on you to come and we learn together. When we call on you to come and facilitate a particular topic, some of you are good in particular fields. The courses that or the units that the SG has talked about, they are not in finality. We shall keep expounding because the needs are many. You know, I was, for example, having a chat with Honorable Kaya Christine, who is very passionate about climate and environment. Maybe at some point we shall ask her to help us facilitate a unit in that direction because that's very important. Mama Wakiso here, Mgole, is very passionate about local government, so we'll see how we keep expounding. Honorable Flavia here, who has just returned from maternity leave, want to welcome you back. She's very passionate about women and gender issues. And so, as you come to sit in class and learn, we shall also be asking some of you to facilitate some courses. Ro Patrick Samba from Cassandra, thank you for coming. Honorable Carl Wanga, David Busuju, Honorable Aloysius Mukasa, Unamula Manga Avuga Digi, Vakampala Paka Masaka, Ujabit Vigizi David Navio, Honorable Goret Namuga from Mawopula, thank you for coming. Honorable Alan Maya Jasebunia from Nakaseke, he's the Vice Chairperson of Kosase. Omsao David Seru Kenya. Niyo ni msao yada. Ate, tuli msa ja Mganda. Kanimunga tuli msa wa Mganda, banyo ya Devi. From Maki Ndesaba Kavo, all the way from Mkono, Kanso. I was telling her that maybe at some point you'll need to help us with some administrative law related issues. Honorable Hanifa Nabukera, thank you for coming. Honorable Susan Mugabi Nakaziba from Buvuma, I already introduced Mama Wakiso and Honorable Kaya from Chiboga. Dr. Christine Diwalana from Bukoma Nsimbi. These things we're involved in. At some point, we'll need to do some first aid. Namuli and Fildi, there's need for some very quick first aid. So maybe she will assist us in that regard. A very able Deputy Secretary General, Honorable Aisha Kabanda from Tambala. Honorable Zake Francis. From Kampala, Honorable Shamim Malende, the District Human Representative from Kampala. Honorable Muwada
kunyinji chadondo isi ajatu izamu ya bangu oyo futu soja honorable Derek Yeko from Makindye East. I kept teasing this man ti yaingira politics ngai na majagi na kamufanana eba banene mu government betulina honorable Simba na Kifuma County MP. Let me request LC5 chairpersons who are here to kindly stand. And the vice chairpersons. Budget from BG. Oh, you came with your vice. This gentleman here, I think the time he became district chairperson of BG. Do you mind me asking how old you were? How old were you? 28. Ani, amamba rozante bife bimu. Yabali abakadde. But he became district chairperson of Mbiji at 28 years. Era tanatuswaza. And the deputy is a woman, Honorable Nachirija. Thank you for serving the people of Mbiji. Keep serving. Mayors who are here, kindly stand. I am taking note of them so that Baba Dojinya Kiransi. Tumajukizanti sebu nyabu tuwa hitu kuleso meo ya fuwali wena na wea ma okuja mkilasi ngodo ujinga kilasi. The mayors are several. Unaninanyo wano kufa wali ya Makindye Alhaji Mulianyi Yama Nanda Ali Chaja wa film Nuhusu nusu ikane ya tunyumuza film za Chibanda Atenjo kere nitina mku wa chichi na msamba Enga mayor fe from Makindye, all the way from Chira. Chira is a very interesting area. In Ebisi Uvinji. Ina, maybe Uvinji Vinji. But we trust that you are Kati Musekachi. Our mayor from Chira. Thank you for joining us. The Honorable Florence Namayanja from Masaka. People power. Masaka has spoken. Yeah. Are you okay, Dave? Mea Kasolo, Kuve Jinjeyo. Sebu tuba gram kiras. Oliwali Oiga. Uganda ulumani, jituingi za mulu soka, Uganda uluidi, nuluzungu uluidi. Aye, baba uijie mkilas. Honorable Zaki Mberaze from Rubaga. Honorable Paul Mugambe from Nakawa. People power. Katandikile, emabega wali. Wali unedi na vitu ino kujika. People who are talented in various ways, there's a lot we can learn from them. So we get to even communicate in a more artistic manner. When we get to the angle, we get to communicate.